Nga nali njagala luli wampa bulungi ku jjajja bamweyana nga njagala ompengayo budde onsomesengayo ku jjembe limulimu bitayogera ku bamweyana and was yali mulungi nnyo musambwa ogwagaliza musambwa leero tukutte kwani wamunga wa mudakiika mmeka zonna zoyagala nkisinziira tuyinza okukati olaba jjajja Ruhowa ejjembe jjajja Ruhowa jjembe yatengejja ejjembe erikulira amayembe omusanvu gali ge boogerako mu Bayibuli Mukama Katonda ogenda mu Zabbuli 75 olunyiriri olw'omwenda paka ku lw'ekkumi endagaano enkadde Psalm 75 from verse 9 to verse 10 Old Testament tulaba Mukama agamba amayembe amabi gazikirizibwe amalungi gagulumizibwe niddi lwe bagulumiza ku mayembe amalungi era ddi lwe bazikiriza amayembe amabi ye abaffe ani azigavunanyizibwa alina obuvunanyizibwa okuzikiriza amayembe gano amabi ye abaffe omukolo guno gukolebwa ddi sooka ofune Bayibuli tutandika akantu ako we tuba tutambulira gukolebwa ddi yes ogw'okuzikiriza amayembe amaki amabi era biki ebikolebwa biki ebikolebwa sirina wano Bayibuli twali njagala ofune Bayibuli ondeetere endagaano enkadde Bayibuli yiino wano zegina gina wansioje endagaano enkadde ogende njagala ey'oluganda yiino ya luganda so twogera bwensoma ngenda mu Zabbuli zamutalo nyiriri omwenda paka lw'ekkumi Zabbuli Zabuli nsamu. Nyina olw'omwenda kutuuka ku kkumi. Egamba naye nze n'abuuliranga emirembe gyonna. N'ayimbanga okutendereza Katonda wa Yakobo. Era n'amayembe gonna agababi ganaazikirizibwanga. Naye amayembe agabatuukirivu ganaagulumizibwanga. Daya wali agaba bigana akola ki? Amayembe agaba bigana azikirizanga. Gana azikirizibwa. Ogoba okuzikirizibwa. Gana azikirizibwanga. Okuzikiriza. Naye amayembe agaba tukirivu gana agulumizibwanga. Diwe tugulumiza amayembe gaba tukirivu. Di. Ni di. We tuzikiriza amayembe gaba bi. Ya bafe. Ani aino gazikiriza. Ani aino kolachi? Ogazikiriza. Nti ffe tudde wano tukomewo wano ewaffe. Muwaffe wano mu Buganda. Ffe bino Bayibuli byeyogerako. Ffe waffe baatusanga tubikola. Twasanga baatusanga tubikola ki? Tubikola. Tubikola. Abasajja we baali bamatiza muzzukulu wange Muteesa olubereberye. Baamugamba. Baamugamba nti baamuwaanawaana. Ssaabasajja ntwani. Mukama yakuwa obwakabaka. Teri mu nsi muno bwakabaka bulinga businga bwakabaka mwamwe mwamba. Nagamba Ssaabasajja buno obwakabaka bwo bwa Katonda si bwa kyegunjawo si bwagunjibwawo nti balya mmere baabukola ki? Ebaabugunjawo. Kirwaki? Mukakasa musinzira kuti. Tugenze okwesanga nga bufaanana bingi bufaanaganya ebyaffe. Ewaffe tulina jjajja azikiriza amayembe amabi. Tiani. Wano tugenze okusanga naye tunaamukugamba owaffe tojja kusooka tomutegeera naye tugenze okusanga nti olinawo omusajja bamuyita Ruhowa. Ruhowa tugenze okusanga nga jjembe lyeri amekomanda lizikiriza kifaalo lizikiriza amayembe amabi. Sema mabi ya kifaalo. Kifaalo tetumukiri kifaalo ayatta.
Okay. Yeti yako ya kubia mukama awe. Tiyandi, chifaru tiyandi vademuvi. Mm. Ni chifaru tagobera mateka. Otio? Yako ya mukama awe. Chiwa gamba ati vau. Mm, vau. Tutambudi. Yete nga chifaru asolo kuya ambo kuba chifaru munegwe baba lugwe kusindi kidi. Oha, kakati baso meramu mutesa. Hii, mugamba mukama awe. Bamu pereleza. Akilize. Gwema haina kusokila no Buganda. Buganda nga ina amanyi. Agamatiza mwanga amalala. Kastenga ebunyoro ya jira nga chowaye abu anuba tekela. Baise wanonemba sindikeyo wakuitiremu. Ate uvude wa sababu de wa sabasa. Wabakwe wachukonye muti ya nabade jize ya te sabasa. Na ye. Buganda nefukete yenja ula atenga siye ya soka obali. Siye ya soka obali. Abachwezi na abachi. Buganda enojiraba. Hmm. Gawono zala vana, kakati kubuze wame, guwa singo bukulu. Mm-hmm. Eh? Uluwachi wame guwa singe tutumbo. Eee, hao tuveo ndo waza tutambe. Otio? Otio? Abazungu, baso miramu mtu. Eee, babu so miramu. Mm-hmm. Babu, saba saja tuwaji. Mukama ya kuwa waka waka. Umunyi uri mtu ya galo muwana, kubanga chirimbu tonde. Mm. Katonda, na tola wali ya meri tuwa galo tuwana. Mm. Na ye chitafuwa ya galo muwana. Agalo mutendeleza. Agalo mugulumiza. Mm-hmm. Ila chimulumanyo buli womu gatako. Amanya amalala. Nugulumiza wali simanya. Awe ya wagwira. Nuva kuba ulimiruo. Mm. Nuva kubachi. Ulimiruo. Umanyi ye katuonda ya kutuonda. Ulimiru ya kutuonda ya kuwa. Rusinzi ilo mkulumiza. Butelevu. Manya chechiringa manyo limi ruo. Oyogere ne katonda wo. Manyo limi ruo. Oyogere ne katonda wo. Ngunti. Nkoko. Nti kukoko. Bae katonda ajitonda. Kutuko kora ko bichiamu vyona. Yes. Nti embuzi. Katonda ajitonda. Kubuza bichiamu vyona. Nti ente. Katonda ajitonda. Kutute la virunji. Nge embuze mazobu zawe bichiamu. Nejukira. Nkoko ye ya sose. Kokola. Okokola. Wano yensonga. Mubusamize. Obamu wango wafene nuno. Yensonga luache. Tetugwa koku sala mkoko na mbuzi nante. Kubange mkoko rumalo kokola wo. Mbuzi nebuza. Evichamu. Etene tutere birunji. Echitane tutere kukwela ke chitachio muenge. Echitane chitutere birunji chitachio muenge. Echitachita. Kubaito kati kunte kutuwa, kubangira mayembe. Why? Echintu ye choku wanga mayembe. Sigenda chigenda munyo. Mm. Na yenji ya kubolia chimanyi. Umanyi? Mm. Sibuli chimuntu umuntu wabiro chimanyi. Uyizu kubo chimanyi. Na yenga ati waruwa kusingo chinyonyoka. Kati ya chuchisana aba wanga mayembe. Bakubu. Yes. Kubaze si wanga. Simanyu. Arewa na basaji ya papa ne jembe ngalio gira mulagala. Bisoboka. Echo sijia kugenda yo. Sijia kugenda yo. Kuteo alie wafe. Aha, nkulaze. Aba sajia. Baso mela mutesa. Yes. Kadugara mnafu. Msajia mkuru mutesa. Uru vele verie. Urira. Muzukuru wa Sebugando yu. Muzukuru wange. Gabamu somera muzukuru wange. Mnange. Gamugamba saba sajia mukama ya kuwa. Gabalo kabamuza muzaburi. Nsabu muta unyuriro mwenda paka kule kumi ya woso mye. Uh-huh. Tugenzo kusanga. Ngori na wano msajia mwita Rubowa. Rubowa. Wabasajia wano bagezi. Basuka kujia kuiga lulimi. Rubowa kubowa. Kukujia kubichamu. Rubowa katonde ya mua. Manyi ngeri nya wetuli ulira. Kukujia kubichamu. E na ye msajia mkuru wawa chibiyo mutuma. Ne okubo wakate mario. Okubo wakate esanyo. Weo chichiri nga basajia, ne wono nyo amanyi, ino edagalari amanyi gechi sajia. Uwe edagalari oku wangalia mukazanyo. Mga jeje aluboa ya boa amanyi aga gechi sajia. Uwe rimba no rinyo edagalari okorotia. Paka angomaze kumanya ruachi jeje aluboa. Bamo tuma okukubo wako amanyi ago. Banji banyo edama dagala na yene vigana. Ninga jeja rubowa wamubu usiza maso. Okumuno nya. Kuma ya sisti mwene ene yoko ya galiamburiri. Yajifuna anjisi wako. Ena chovula baida yo. Walio chitunuride. Inti unadalango msaja simu taile. Walio chitunuride. Inti untuweja chifuwa anana umusota. Nga gwe mutako yo wazimba. Hmm.
Lwaki? Kakati kakufonyo, mwene jarubowa. Katona ya muwa obuyinza. Ya muwe mumoto kaza atambuli ya munswela. Ujula weyo mtuwe gwenswela guzimba kuti. Ne mutako ono sewasa kazala vana. Nina simba nata. Kakati hao na system wao jajarubowa ya kola ti. Ya ya jivuga. Ya kunanyi zivu wako. Kakati. Jaja bamu nisomira mugamba musajja muko rubowa bowa bowe bichamu ebichamu byonaka tugenzo kusanga eranga yomugana amayembe agatenderezebwa ewaffe kimugamba namwe muina amayembe saba saji wanyi katukemereze gundi Psalms 75 ebizobaje jite zaburi ngiba musomira amayembe gabalungi gatigagulumizibwe agaba bigazikirizwe pane tusasire mwana wase tusasire muzukuru wase Buganda mu teso oluberebere banego bira gwe waya kola kati olokuva ati abaganda bano bagezigezi nnyo Katonda inaki yabawe kyenjawulo bajagujago kati muzukuru wase Buganda agendo laba mu teso oluberebere agendo laba ekiri kino kikonnectinga n'obuwangwa bwange n'ennono zange abazzukulu bano tugenda tubagamba bakole bye balina okukola nga tebakkiriza nga balowooza baffe tubakaka buki bukasi katulete n'ebyaba magulumeeru bino katubireke bawulireko baade bavumirira amayembe gange agakuuma obwakabaka bavumirira rubowa wange lujejja rubowa yakulira amayembe ga Buganda aga jeja na muzinda beba sajjabe jeja na muzinda gwazinda teyebaka atambulira mu njuki atambulira mu nsanafu irambe gahiridda abantu era banalufe tuti mukama atuyambe abantu balekerawo sanze njuki osanze gundi zino echi nsanafu noziwa mu amafuta zeja na muzinda, ebisere ebisinga, amabaye majye, nga ari, nga norusi, sina rusi, nga ari nabi ari mkuzinda au. Choka gwe odide, esena fuzi ebisere ebisinga, teziru mabantu. Esena fuchumanyo soro ziri nyamuno otategantu bado ziri nyemu. Zinarinchi la vieko, netuwa monsanafu, tuchitege ya ruvanyima tuweda tulinye monsanafu. Ninga tezi tuluma. Neuroza luwachi. So, jeja na muzinda na watambuli ya monsanafu. Jembe, giga mayembe giga ugira ko. Amayembe gava lunji gagurumiziwe. Amayembe gava lunji gagurumiziwe. Agaba biga zikiriziwe. Kakati, musaikoloje, oba mungundi. Mu common sense mageza amazale tosobola kulwanyisa kyotalaba nga kyo kikolaki kikulaba kakati gwe babagambye mu Bayibuli mu Zabuli 5 olunyiriro omwenda paka kule 10 nga bagamba Yakobo nti amayembe gaba bigazikirizibwe agabalungi ga gurumizibwe ani abazikiriza amayembe gaba bi kyo kibuzo ewe balenyo mfe tulabyeko nga bazikiriza amayembe gaba bi tulabyeko jeja rubuwa nga azikiriza amayembe gaba bi atya walaya kibalala mbira bakubukedde ku nabira banga gatali ko mfufu nga basawo bechifere basiruwa za abantu bo bakutta amayembe nabatunulira nganga baula families mbo ono yaziyagira amayembe era bagenze yabasawo bechinasi nebaga umanche bayito kwate jembe Alfred bana abantu bave mu katemba okwata jembe Alfred erinye lya kalondozi liba kuyita oba erikolera sente kalondozi jembe Alfred ekimenchi bayito kwate jembe Chibagaye buli dilo lisobola kwate jembe. Ejembe likwatibwa jembe. Ejembe likwatibwa jembe.
Ejembe likwati wa jembe. Umuzimu kukwati wa muzimu. Umusamwa kukwati wa musamwa. Ezekere. Wabula. Nga jeja rubowa. Amaji gaiti lidagama yembe. Wakubira musajja mukulu wagawa nombuganda na munga mukama wange tuwanji. Ha, ganbino bye balese. Mukwata ngira mulimu nebyagwira. Mulimu nebiki? Nebigwira. Mudaba mwebye Kongo, mulimu ndaba mwebye Tanzania. Awo jeja ruwaga, waweleza jeja rubowa emisambwa. Kubanga Luwaga musambu. Musambu wa kukulia misambu wa jabu ganda jona. Luwaga musambu. Luwaga jembe. Luwaga jembe. Chuvula ba. Vini mzingane mbuza. Waliomu nadini akorifainga. Okulunga mye bigambo vya Katonda. Tibali uo wanunawe. Tibali uo. Goso meseo tia kukuliowe mani ya spiritual world. Ngatuma ina kategori ya kategori za spirits. Oruwa otovume amayembe. Ovume emizimu. Ovume emisambwa. Ovuma rubale. Ovuma abarongo. Kati gorunga miechi kubantu Katonda. Ukienda kutomeza bantu wa mukama. Nechitawe chitukufu chorina. Echizikiriza mwecha Bible. Muri mwevi nitu wikulungamia. Uganyo okubite gero. So mamu vyo ya gala. Zaburi iyo namba. Turi wamu? Zaburi kozechi. Yogede kumayembe. Nibwe tuina munadini nwa kunarumu. Luwariovu lidenjiri. Nuwana kujeja rubowa. Jeja rubowa vamo wogira kumu Bible. Jeja na muzinda vamo wogira kumu Bible za mwe. Ze Bible nzi kilidizamo. Bible chitabo chitukufu. Chitabo chichi? Chitukufu. Chabu wa Katonda. Ne chitabo chirimu obu wangu wa nenono. Ebyaba abogiru wako. Ebyaba wakura chi? Abogiru wako. Sinze. Sina kakuwate na Bible. Nisi manjira Bible. Iranze sizanyira ku Bible. Nze simanyira kuzina kakwate na Qur'an. Kubanga bulibu wangu na nono baba abogerwako. Nunga okukulu nambiko za nambiko zo bwa Katonda. Eliyabo abogerwako mbitabe. Tuliwemo. Nambiko zo bwa Katonda. Eliyabo abogerwako. Nze siri nakakwate nabyo. Nze kiyoba nze obutabo omu omudugavu. Nze kunsiku nondi konga chikolimo. Nze saweleza mbwa kabaka bwa Katonda ngo omudugavu. Echuku. Ngambi afwayo bila ganti. The first man in the universe was a black man from Ethiopia. Omuntu yasoka mu nsi muno yali mudugavu okuva mu Ethiopia. What does that mean? In seniority, we are above the whites regarding creation. In seniority, we are profoundly above the whites regarding creation and revivification. What is yes. Revivification. In a simple English lingo means rebirth or resurrection. Take it. What you tweet? Obutonzi no buzare. Obutonzi. Obutonzi no buzare. Obutonzi. Nobuchi, nobuzale. Umuzungu cheta, creation, webutun, and revivification, webuzale. Okuzukira webuchi? Webuzale. Webuzale. Kakati. Evi nebitabo bya twogerako. Birungamya bali, nze siri. Nze, umuzungu, magurumeru. No muwalabu, tebasola kunungamia kukatonda wange. Abadugavu tuve mbintu bye chifere. Ekibonye abonye omudugavu kubanga nga na bufere, ajudo bufere. Ekitufu akimanyi,
Etufu ya kola bufere. Lwaki we yatafuna mbazungu byebaagala baddayo ku byabwe. Nuluko balina byebaagala okujja mbano we balowooza nti balina balina nga beyesiruwaza. Beefula bakatala. Abaddugavu bafere. Okitegedde naye nga tunkuzaayo omuzungu manya eje kibaitu ekwate jembe. Sibuli amasturi sibuli diro eriempe olisoli na kapasite kwata chi ejembe ejembe lisobola okusitula kakasoli akano kunyikizimbe kino mwetuli ejembe ejembe lisobola okuyuwa kasoli akano ejembe. Watu bave mbitu vya kuzanya vanange. Fetula vye kunga bakuata mayembe. Baga kuata batia. Jeja rubuwa. Yaga kuata. Na ya sindi kama je. Tutude wano. Nisa wenu. Alinaji asolo kubanga ina wasinzide. Na sindi kama wavu na vampi. Yeta dienu mugundi. Yiva agarindi nzenga nchilavye. Agarindi leri mudiro jata denkambi. Ateka wantu enkambi. Na yuwa wano bate yaba wanvu na vampi. Ni before ngateva naba kugakuata. Asoka kusindika va intelligence. Nina jejia wange dare linya sija kuogela linya. Ye ito omulenzo omuto supa lukoni omudagafu. Ya suma ya kuma mpitubi. Jejia wangu uyo. Yomu kuba intelligence. Ajia. Wanonga ajie uwo. Ngaba kusindikira ama yembe gari uwo gabadega fufu gazao. Nasoka nabira na yenga zenga na ya zenge chirogo. Yina janga zateka wembira anti nzenze vamuze vangambi munye muomu sai. Vangambi munye muchi. Ejala kate chirogo cha nchigamba no. Feta soto sula muta nga tana signinga mpapula za muka mawafi. Ani mpapula za muka mawafi. Zainu kulati. Zainu kusaininga kwebio kuta kwebivye kufuro. Unu tumulumia. Tuwa wamalo signinga. Nguru wakulati. Nga uro uri wagenda. Nife vide vyo kwevao bwebio vyo kuzanya. Fiwa nukati ogwafe kusoka muluma mufufugaza na paka kusawe mvanyuma. Wana saini nge mpapula zamu kama afe. Eya sindi kebiroge vyo. Sime birogo bibira kama teka na vyo. Bili na program jebijirako. Kakati, ono jeji yange gwe kugambi omulenzi omutomu daga vusupa lukoni. Yakuma mpitubi. Yomu niteli ateka wembera saze kuketa. Aze kula ki? Kuketa. Ni yekala kasa. Zingenda kumuta. Yekala kasa. Zeja, nkula gawa. Fetufunye kwa mkisa. Netuwa zitu wadwa mkisa. Netuwa gira nazo. Wadde waliwo ebizisobako. Baddewo empewo bingi bizisobako. Katunda okumanya. Kitaffe ono musajja muzibu nnyo. Era mugera ne munaba abantu bakozesa divide and rule. Tabula ofuge kiri ku mukama waffe liiso ddene. Taata liiso ddene okimanyi. Asobola okuleka omuntu n'akola eddagala n'empewo n'aziwenza. Kyokka ye teri mutigu muwenza. Kyokka ye teri muddogo muwenza. Kakati yamanya nti bano n'abalekera kikumi ku kikumi. Empewo zino n'azirekera obuyinza kikumi ku kikumi. Zinza okunda abaana bange obbagira obbasiruwala ne batanoonya nako. Kati kanzi oluusi azireka. Nibaziroga, nibaziwugula, nezikola obulanzi, nebutatuukirira. Ebyo nabiri mu byabufuzi bwa Katonda. Nga tayagala zibenga ziri kikumi kuki? Kubanga yakimanya nti zijja kutuuka ekiseera
Chiri ya chimanya, zijia tuke chisira, zivenga tachizichi ngaba, zide woze sabana bange. Mumaso bae Davide bintu bibiri, mumaso gaka tunda tulibana. Mumaso gempeo tulibazukuru. Wabado chimanya. Hmm. Kakati mkwesi, mkwesi gata ata, no kwesi gajeja, osula kwesi gani. Lwaki maso gaka no tulibana atenga maso gaka tulibana. Mumaso gempeo tuliba bugundi abazukuru tubanvandirwa. Lwaki ngenda nesigeri jo oli jeja jendi envendirwa ngate wachitange ndi mwana wabo bwe. Obulide. Obulide akantu ako. Mumaso ga jeja wange ndi mvandirwa. Zempeo. Ebalubale. Mumaso ga rubale ndi mvandirwa. Oli muzukuru. Ndi muzukuru. Ndi maso ga Katonda ndi mwana wa bobwe. Ndi mwana wachi? Wa bobo. Kakati. Kakati kubuza. Chitwale we oti Alfred. Mama wangu mchalo woru gave. Anzala. Nava murubuto rwe. Nizala omwana wange. Vije. Avamu VIP African ino. Mwetujia, kuwa elinyari ya vijeri vamu mutabani wangoi. VIP African vamu mutabani wangoi. Guruza mama wange, asobolo kusoka, okwesiga muzukuruwe, okusoka anzo mwanawe. Mama ngo mchala agamba watiango mwana ono si wafe. Jukila mama si akebera abana vechika. Sijukila siya kemila vana bachi. Vana bachi. Yono wange kwenye kakasa. Tulewa. Yono. Composition. Thank you for the determination.